sina manyi amanyi gabantu abantu abo bibakosi bafe kino kigamba buli muntu yenna yina abantu abo bibakosi bafe nange wenkera kuma chane tandiko okwogera olulica bayinza okutwala emisi endagaano gye tulina n'abantu abo kwe kwogera ebibaluma ate okwogera amazima abantu abo kalina okimanyi bali more powerful than Museveni and his guards. Masaba baganda bange kaluya ze kuluda abantu katayina mundu yesize mwe chibaka bange njo tumuka imirira namwe namwe muimirire na ye mumuwa amanyi aleme kuserera mumuwa amanyi amanye tusaidi ya ze kwe inside ya mpana namwe bakulembeze bannange mwe namwe na tubadengane problem era chobodi yao chechichaganye kwanga ya kukuchuka nga omuntu omulala bajja nga vuganya Museveni ng'ate ba politician balaba nga bayingiridde mu kintu kyabwe okitegeera eno Uganda yaffe fenna omuntu eyabu nze kennyini basemoogerere baabezije basaamu njuba bali bali mu kulwana na Museveni maze ne kupira miziki jange okay benahuka nemunyaniriza kuba Dr. Martin Luther King yagamba the time is always right to do what is right omuntu sawa jakoleramu ekintu ekituufu eba sawa ntuufu nomugamba nga waluddeyo kasaba nga tuuse mwanirize twanirize abantu abasalawo abasinga Museveni bamubuuka dda abantu banga bamubuuka naye nga bajja mubuuka sobuli muntu akera kumacha nada kusaidia abantu mumwanirize tuwere tubere bangi bamanye nti tetulwanira bufo buno bufo temuli joli mp oli meya oliki temuli no Museveni bwabanga yakyali president w'eggwanga lyaffe fena tuba basireku tulina kujjako dikiteta oli so welcome everybody njagala n'okusaba naddala baganda baffe manyi batuwulira wano musoganyiramu abantu bendisipekitinga benze nga nyumyaga nabo nga senga wange Rebecca Kadaga oyo senga wange njagala okuyimirira wano first of all mulamuseko ekirala mugambe senga munnange jangu odde kusaidia abantu oyo Museveni takwagala kimanyi babakozesa bukozesa tebamala okukozesanga suula eri mwe baganda baffe bawalubi babaganda baffeta mwe baganda baffe babalyeku njagala bagamba manyi ndikiri seefu okubeera kusaidya Museveni kubanga abasirikale batemu nnyo naye njagala balabula mwegendereze muleme okubeera ng'aswera ensiru egoberera omulambo paka montana Museveni is a lodging corpse. Do not follow the corpse to the grave. You have time to save your legacy. Mulabe mwenna mwenna Museveni kyakoze abantu bammwe tekirina kubeera ffe abavubuka abato okubagamba you know more than we know
there should be a time when you should say enough is enough. There should be a time when you have some dignity for yourself.